Oluvanyuma olaba gwa takisi okwekalakasa olunaku olweggulo okwaviiriddeko okwonezimu ku mmotoka zaabwe ssaakaamu okuyiwa omusaayi. Bakkiriziganyiza okudda ku mirimu gyabwe baddemu kakalabya oluvannyuma lw'enteeseganya eziri olunaku olwaliwo wakati w'abakulembeze baabwe ne gavumenti. Inspector General Police atuyise ne Attorney General okulaba nti obuzibu obubaddewo oba obuzibu obuliwo mu taxi industry bugonjoddwa butya. Wabula abagoba takisi betwogeddeko nabo basabye akulira poliisi ya kuno General Kale Kayihula akole kyonna ekisoboka okulaba ng'ateekawo okulonda basobole okufuna obukulembeze obwawamu. Newankubadde nga wakyali okubagana empawa mu bagoba takisi ngamu baagala okulonda kutegekebwa ate nga balabagamba nti tekulimu makulu. Olw'ensonga kubanga buli omu tomanya kyayagala tulina kutwala. Mutafuata chakute, toi na joge na kuwaba, toi na jusinzi. Kutwala na muta kutwali kwa gara. Kalumba mustafu mayamba. Deka tolaba nukundi sematimba. Yeye teka kugamba. Nebi atukula mkubo wali. Akwe emitu yubi amai bi amparo bi akoga kupa bi badureva. Kugamba tuisa uvi nyuma na kwa mbrabo msajuru. Amazima amatu ufutuwa gara tigumonde kwa kukule mbezi kwa kututuwala. Kufune bisipo mingi. Kutuwala tukula chiku. Matukula chiku. Abasabaze olwaleero tebasanze buzibu wadde n'akamu nga mu kiseera kino olukiiko olusalawo banga abatakisi balonda lutudde ku ofiisi ya ssaabawolereza wa gavumenti okusalawo ekyenkomeredde kulonda kw'abatakisi. Robinah Nantale ne William Buyondo bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.